Kale, kasubire mbuli bulungi. Mbuli mutya. Evili na tazeko. Tukole. Sia kazibade singo banyizezo. Tukole. Evili na tazeko mpola mpola. Na ye mpulida bubi. Mbade nzi manjide sebo. Mbani ne mvili. Ngane lo ya bagamba. Bozi manjido, bozi manjide. Kati mvili na denzi manjide manangi. Kujiano kuwata mle kati mkwata kumtuwe mkaruze. Na mpulida kununuma. Sigu teki. Nekale. Ize. Biva. Wali wansi. Emengo jebali. Chemanga wama sengela wako CBS. Chizimbe chinele chuanvu. Dokita. Kena kujanjabe dokita. Bagamba wani ubramwe mga kote wako kujanjabe. Kale. Awasi wano mtila banji bambu zanti emarachi. Oteka oruzungo ku YouTube channel wano. Ensonga najyo gena koba mchije tu wakula. Era njitamu. Oruzungu sijia kuruva aku. Oruzungu tulue taga. Niyobu ziwabuli. Okuzimba chane mpio kukendo oruzungu. Chiku uyaba na angeze. Sicha ina manjiga zimba chano ndalaba ne mundeke. So. Chano jetu zimje eneri wo. Etumala. Tusolo kusako oruzungu. Etusako na Uganda. Tela kina tubuza. Tuina kwa zizi shorts. Ezuzonga mzidaba. Chichi zibagano la oruzungu te wali. Ado zungu nyo gira liru wabuli jo easy words. So gira oruzungu la Amerika. Nange siru manji nyo. Chokura wa. Nyo gira kodu angungu. Chitekede. So. Ensonga ziri nga satu. Lwaki njagala okukola oluzungu. Ekisooka. Pane tukoze content. Tukoze noko content. Bannange mungi ze mukoye. Wakitegera. Oluganda tulukoze banga deni. Bannaye tukirize. Wakitegera. Ekyokubiri. Buli akola YouTube channel jamu Luganda. Luganda. Wakitegera. Kati ate mabala amuli batono. Mukendete. So. Tukiriziganye. Tugaziye muko. Abala oluzungu ebali bangi. Nama mulumanyi. Muso peda. Mbozi muzira wa Mluganda. Chua komenti muandikala za luzungu. Kati olu. Sila wako mruanisa komenti Mluganda. Nduwa ozira wako. Muandikala ungeleza. Yekizira vya mbisinga. Chua kati waka mwagala kula wa Mluganda. No. So waka wa Mluganda tukwali. Gwosanga video yangeli Mluganda jidabe. Urutegele ulu nyokwandu mangi. Bwejanga ya ungeleza. Jida asolo kula wa luzungu na yoro jidabe. Ndake tinga kufuna audience. Eye bali eyo okitegera wako afabenga nabi kwa abantu abalala na nga simu na Uganda yeka abera mu America babera mu Bungereza babera e Dubai Saudi njagalo muzungu abera mu America nabi waka wange nga muzungu amulabi nyongero funa seti njagalo mu Ngereza nga mu Ngereza nabi kuwakwa okitegera njagala you know omwarabu nga amanyo luzungu alabe wakono. Elembo ziyoko na mruzungu. Sisezi nezili doko. Mwema njogela kubine bia febia wano. So gela kuru. So sisi yogela mruzungu. Evito njogela mruzungu. Evi singa. Bibeda out of Uganda. Oshite gela. Hii. Katina kwa zembozi ya depression. Yadi ya mruzungu. Nga mwajirabi. Nga mwajirabi. Nga mwajirabi. Nga mwajirabi. Oshite gela. People enjoy it. Shorts ziyoko lezo kufumba na bichi. Believe shorts. Hama nyula video shorts tu fumba bichi. Evi tukole bitu bie nje ngamuzidaba sizogera mbuga nchigamba ne chikale zose bidambo yimba ne mutula nabo ne bidaba ne brandi mbyo no budde so tukiriziganye man if you do English oruzungu lugenda wala no muchikirize oruzungu lugenda wala YouTube channel nyingi mugwanga bane nyingi bikana ku YouTube channel zimerika obulunaku choka abara batemwe yongero chitegera so we are fighting for a small audience jemulina jetulwani lakati luli mwarabanga nyo wakafe watu bali batono. Nika tabulu na mauri lale mwensi ajamu YouTube. Buli atandikiriza ajamu YouTube. Buli jali yonayona. Mbwala baba kwa kumidi mwencha nebulu. YouTube sezi wakumadating angati. TV tisa sasulaba anda. Mubite gina. So kati entumu edieti. Edieti. So we are lacking content. We are lacking content. That's one. We are lacking the audience. Kone te chacha la wika. Fena tukula entertainment man. Mubite gina. So those who feel you can enjoy my English. No problem. Wa muri basatu it's okay wa muri batano tujagenda tukulambola tujja chiwa time bajagenda bakura abara oluzungu ze chimani watch take so ara bo Luganda nawe rulabe ruba akukatinga bintu mukwati bya Luganda oshitegede bulungi nyo so but those who enjoy njagala zimba you know omanyo setting echi ne chitambula nga bokuchagadde oyina ku settinga chi setting ne chikula abana bakona ko ne oluzungu je bali banji oshitegera so tukiriziganye fenda wamu ekisoka rachi nkolo oluzungu. Njagala kugazi ya katale.
Jagala kugazia katale gabo chulida. Tuve ku grade yenu jetuliko tugende ku grade endala. Tufane ba odema ya bamis tudi na basigadde. Obonfuna. Tufane ba tabategera culture za fe. Bwero ngalu bakunda Uganda ne bwero bwanga. Bwe masaze ku nyumya ko ya barambuzi bya fera chimbyogera ko mu Uganda. Kubanga majagala mbanyi nabyogera ko mu luzungu tufune abalambuza abalala abajja mu Uganda. Obo chitegedde. We man discussing every I have to use English so that omuntu munabitegira namanya Uganda chichi obonfuna detufuna abantu abalaba enjawulo bagenda ngabatyogetta kompola. So English is a national language, is the way to go. Ebu kubisingo sombwa ko mulembe guno gwe tulimu butamanya luzungu bane butamanya luzungu obona abona kino kigambye gwe no muzadde aliyo ngati basoma luzungu asinga te mwalu soma sasulu omwana ofizi yasoma luzungu. Sasuli do mwana fees yasoma oluzungu. Oluzungu is the way to go now. Ne babuzabuzamba simanya ngo Luganda. Yes, Oluganda mulusome lutegere. Ndio Luganda lukoma wano mu Uganda. Oluganda lunyumiza ludda. Wato manyi luzungu ne wano myinyi mu Uganda izo tafiti nga mifo bimu. Yabu kakawa eguru mbife benja wano. Eyo mumba mumba choli mumba cheyi. Otuke yunga oluzungu ino kwemira. So, by all means, we need to learn English. So mese omwana oluzungu mugulimbeera omwana amuteeka kesira ego oluzungu kyovala waka oluzungu wano mukola bananga banamulaba mujja mulaba abaegolo kulaba oluzungu tulunyumirwe just tukuchabe nakola miramwa ejo eji connecting anafe na discussing the depression mwagirabye kuba mwena depression ebaluma ochitegedde bwono ja discussing ebyobulamu oluzungu mujja biraba relationships mujja ziraba tugeze okola content nga fena tuyamba tugasiza wamu tuve mukone tena okwanga tuli mu lugambo dakika 7 na ochitegera so kone tena mumulabe abera ze no problem mumulabe nga bwali neema namwe mureke oluguzungu mumulabe no oluganda mumulabe nsijja kuleka oluzungu njo dukula because we need to change the audience tugezeko zimba comment empya ochitegera chano zo oluzungu zikulakula na mangu abana bakola oluzungu bakabi mani ochitegera batambula bagenda wala bagende ngendo. Never to be the one who took any Amuganda Savina. Ah, my name, Neta. Zema, my very good one.